Beera Bulindaala, bannanga abantu abamukola ekintu kino, naye oba mumanyi nti kibi, kwate mumanyi bumanya. Obe wantu wonna bannange birago obukyafu byenyinyaza ojja kwenyinyaza omuntu singa abanga wa meme entono bwuhina embalabe zo funa ewantu wozinyigira bannange mutuleke mujja tuzza emmeeme ng'oli ku mbalaba oniga ate bw'omalaba ozisiga ku banno mbw'olw'okuba gwe akuliramu obukyafu era oli mugugu bannange mutuleke mutugye kaagazaagabi gw'otandika otya okunyigira embalabe mu banno nga batudde muli mukunyumyanga gw'otandika kwenyiga mbalabe abamumanyi n'okusokola amannyo gammwe ago ne mujjamu ebintu ebyo ne mubisiiga ewantu mujjamu embalabe z'otandise okunyiga embalabe oli mu banno kyokka n'ekitakumalira n'ozisiiga ku banno ku ngoye za banno lwaki ozinyigira mu bantu linda akafooka akaziyivu y'oba ozinyigira kubanga ojja kwenyinyaza banno bajja kulaba ng'omuntu omukyafu n'atume prosi nze mugezi.